Martin ndawula golobo emyaka 3 mugumu abereze ku katale zone ya kwatiddwa poliisi ye kajansi ajiame ko mukunonyeza kubigambibwa anti Eyabba bombe zifuire bilime za mukwano ge Paulo tebusere yanga ono ya Martin si ya Martin oye Martin na ono yani oye Martin ne pita we bamanyi be baje yebi ono yani yani ya jaye bi twachi togera mazimu uyo katotwa gazati uza kuomanyi twachi togera mazimu aze tembuza nze omanyi Ebbomba zineze chika cha jakito izo ya deyo 153 nga zibalirwa mu bukadde bw'ensimbi 87 zabi bwange nnaku za mwezi 3 mulimu mwezi ogwa January omwaka guno okuva mu store esangibwa ezana Paulo Tebusere nyini bomba nyonyola nti landlordiwe yamukubira essimu nga amutegeeza nga we yali tasibye store era yagenda okutuukawo nga bomba zonna bazibye dda landlord nankubira bali ku store nti ngo tutte ebintu n'otagalawo store immediately nenvuga nengenda ku store enokutuuka ku store nasanga ebintu bino byonna byolanga babijjemu bomba zange zonna nga bazibyemu store nembuuza ani atutte ebintu bino emisana lino Kibaga nedda wabaddewo muvubuka bulijjo okulagana naye Peter asula okusi bakusitowayo. Ayongera konti ensonga yagitwala ku poliisi netandika omuyigo gw'ababbi nga poliisi yefudde yagala okugula ebbomba era nga wano omuvubuka yetuwa Peter we yakubira Tebusere essimu ng'amwetondera n'amutegeeza nga mukwano gwe golooba bwe yali amutadde mu ddiiro. Tebusere ayongedde konti yalekerako golooba ebisumuluzo bye ng'agenda mu China okusubula kyokka golooba n'abyokesaamu nga kino kye kisumuluzo kye yakozesa okumenya sitowa. Nze olunaku olwo lwonna lwonna okunziba nalina omukulu oyo Martin mukitegeere kati omwana oyo gwe bawa ebisumuluzo oyo amuyita mulangira erinnya mpulira nnyo ng'alyogera era omwana ampa information nti mulangira yaleeta ekisumuluzo n'aggulawo ne batikka ebintu ne babitwala naye olw'okuba nze baali bajjayo ebintu nga ndi mwavu nenjagala ngoberere ebintu bampe ssente ne nkubira Martin essimu ne mugamba emmotoka eyabisa omupiira tugenda kukola tutya era ngambye essimu zonna zirina communication zaabwe zonna zibadde tebakozesa ssimu zaabwe za bulijjo baafunayo business phone zibakozesa Kevin Pele. Ebbomba asangiddwa muzigo ogumweseguku era ng'eno golooba gy'abeera golooba ebyokubba ebbomba abyegaanye wadde nga ddereeva y'emmotoka yakozesebwa okuzitwala mu bifo eby'enjawulo nga bazitunda ayitibwa Muhammad Kiwanuka bakira amulumiriza era ng'ono atutte ne poliisi empereerwe agiraga omuntu gwe baguza ebbomba 16. Ono era batuteeka kiri mu maka ga muzee Robert Serunkuma ebbomba eziweradera 15 gye zaatundibwa kyokka nga ne muzee Serunkuma yeegaanye litagulanga ku bbomba oluvannyuma muzee Serunkuma akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi ye kajansi okunoonyeza okugenda mu maaso DPC we kajansi Robert Muganza ategeezezza nti golooba agenda kugulwako omusango gw'okumenya ssaako n'okubba naye ekintu kibi kyakoze ate ng'amateeka tujja kuvunaana omusango gwa house breaking ne safety ogwo okumenya ennyumba n'okubba kubanga ebizibu tugirina naye njagala kusaba abavubuka abali eyo tubeere n'okwesigangana buli omu yeesigemu ne muntu akwesize yakulekedde maari ye naye ngosazeyo okugiba Fibi Nabagereka yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.